Kano kalango 201 mukungane ba mada abali mu boarding section mulekelaawo okukanga banammwe abadde skola abana abomuwala mu abali mu bufumbo lwaki mukanga banammwe era ekiri eno kitokota gwe bakugambye bafumbisa ntamu ngezizo lwaki banammwe mbateeka ku bunkeke Ewa chitokota ne chitokota, kakati njagalo badjukiza. Bamada twafumbirwa abasajja banjawulo. Gwa musajja uwo kasagga mulala kuwa munno cheyu ne. Lwaki mukanga banammwe. Era abaana ne bagamba, kabuyingire eno nga chitokota si kisaanikire. Gwe bakugambye kisaanikira ky'obikisa kyabikisa. Gamba nti ye, temuddamu kukanga banammwe mu abali mu ki? Abali mu deskola. Abali mu deskola ne mubakanga abaana ab'obuwala. Naye abaana abali mu deskola nga munyumirwa bitya. Toyina budde mutabani wa Falawo okukaka. Naye ate nammwe abali mu deskola. Muyina okuva mu deskola mugendeko mu boarding. Weetaaga omusajja, weetaaga abaana, weetaaga daddy ne mami mu nju. Abaana abali mu deskola mwefudde ekirala, temuva mu mabaala, shisha kushisha, mwetala, vacation ku vacation yani azibasasulira. Ye bannange mwe abali ku boarding, gundi za kameza zituuse kumeka bamada. Woo! Nabangamba mbu mwe abali mu boarding abamu tebabawa na pocket money bituufu. Kati okola chimu boarding ateba kuwa pocket money. Anti bamada chovula bana bagamba mutandiko okwekolerera. Mbu abasajja mutema kya bawa bundi pocket money. Omwana owobuwala gwali mu deskola tonyumirwa nnyo ate temutandika kusokereza banna mu abadde. Ate abaana ba boarding bakambwe bakolima. Bw'oba oli mu boarding kakkana totandika kanga ba deskola zinkugamba.